Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwanyera tutunuulire ke tuyita akawulira kano ke kayitibwa akawulira nga bw'okalaba akawulira kano. Ekyamazima buli muntu osaanye obere n'eddagala lino liyitibwa akawulira. Beera nako, beere ng'okawaako abaana bo. Abaana bo babeere bagezi, abaana babeere nga bajja kuwulira, babeere nga bajja kuwulira abantu abakulu. Akawulira kayambirako ddala bulungi nnyo ku ekyo eky'abaana, kakulu nnyo. N'abantu abakulu, osobola okubeera ng'olina omwami wo nga takuwulira, osobola omuwa akawulira kano, oba ggwe omwami ng'olina mukyala wo nga takuwulira, oba ab'ewaka bonna nga tebakuwulira, akawulira kano kajja kukuyambako. Mukola mutya? Musobola okufumbira wamu amazzi mwenna ab'ewaka. Bw'ofumba amazzi ago oba mu sseffuliya oba mu bbirika, ofunako akatundu Eh, eh, kaleeta obutabi. Kati waliwo ettabi liino lijja, oliraba ettabi lino kaleeta obutabi nga bungi. Kati ofunako akatundu ku katabi n'okasekulasekula n'okasuula mu mazzi n'okafumbira mu mazzi ago g'ofumbye ag'okunywa ge mugenda okunywera ewamu ewaka. Buli anaanywa ku mazzi ago ajja kuba afuna ekirungo kino ekyakawulira. Kayambako abantu bo ne babeera nga bakuwulira ggwe nnyinimu maama oba taata, beera ng'oyamba ku baana abo babeere bawulize eri abantu. Kati nga bw'olaba ntera nnyo ndowooza olaba wano nakuunyuulako ne wano basobola okuwa omwana omuto omuwere olw'ensonga nti akawulira kalungi nnyo mu nsonga ezo abaana batawulira abalina emputtu kabayambako, kayamba n'ebirala eby'enjawulo n'abalina obulwadde bw'amatu nga tebawulira mu ndwadde ezo ez'enjawulo ez'amatu, era akawulira kano ddagala nnyo nenjala tutunuulire ekyo mubeere nga mukawa abaana abo abakula n'abakulu babeere nga bakanywako ng'ofumbira mu mazzi, kijja bayambako. Kale mukanoonye mukasimba ewaka. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.